Musaza Sese omusirikale abadde atwala ebyokunoonyereza ku poliisi e Kasekulo mugombola y'emugo ye Kalangala Kano Sira Robinson afudde mu kire kikesezza olwaleero oluvannyuma lw'okuvaamu omusaayi omungi bwe yatemeddwa abavubi ku mwalo abaabadde balwana. Kano Shira yatemeddwa mu kire ekyakesezza olunaku lw'eggulo bwe yabadde agenze okutaasa abavubi ku mwalo ekikwayu abateeberezebwa okuba abannalwanda abaabadde balwanira Mukene. Ono mukutaasa yatemeddwa Ejjambiya ku mutwe olwo n'atwalibwa ku ddwaliro e Kalangala gye yajjiddwa n'atwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka okusobola okufuna obujjanjabi obusingawo. Poliisi e Kalangala esobodde okukwata abantu abawerako abeetabye mu ttemu lino ery'okukuba abantu nga kati okunoonyereza ku poliisi enkulu e Kalangala kugenda mu maaso. Guno sigwe mulundi ogusoose abantu e Kalangala okutemwa nga mu myezi mukaaga egiyise abantu bataano baafumitibwa ebiso ku kizinga Bubeke nga n'omukyalo omu ku kizinga Nkose atemwako amagulu yali bbanga amuteebereza okuba omwenzi. Abatuuze bazze beemulugunyiza ab'ebyokwerinda mu bizinga Ssese ku bantu abamenya amateeka abeeyongedde wabula nga tebafuna kuyambibwa. Musaza Buddu Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga agenze Buddu ng'akyaddeko ku ssomero gye yasomera erya St. Henry's College Kitovu mu kibuga Masaka. Katikkiro atuukidde mu kire ky'enkuba nga yakedde okufudemba era nga ku St. Henry's College Kitovu ayaniriziddwa omukulu w'essomero eryo Brother Augustine Mugabo abadde awamu n'abasomesa. Alambuziddwa ekifo abayizi we bajjanjabirwa, laabu eya kompyuta, etterekero ly'ebitabo n'ebirala. Katikkiro asuubirwa okwogerako eri abayizi n'abasomesa oluvannyuma lw'ekitambiro kya misa ekikulembeddwamu omusigire w'omwepiskoopi ow'essaza Masaka Monsignor Dominic Ssengooba ng'ayambibwako Father Francis Kigundu alyowa emyoyo gy'abayizi mu ssomero eryo. Katikkiro okugenda ku St. Henry's College Kitovu awerekeddwako minisita w'ebyamawulire, abagenyi n'ensonga z'olukiiko w'ekitiibwa Nuwa Kiyimba wamu ne minisita w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewumuza ow'ekitiibwa Yunwe Moses Ssekabembe Kiberu. Mubalala abaniriza Katikkiro kwe kulina omwami w'essaza Buddu Pochino Judy Muleke n'ab'olukiiko lw'abazadde ab'essomero erya St. Henry's College Kitovu. Era mu ssaza Buddu abatuuze mu ggombola y'ekitanda mu disitulikiti ey'Bukomansimbi bali ku bunkenke olw'abasajja ababadde babagalidde emmundu ababuzizzaawo mutuuze munnaabwe Waswa Hassani mu kire ekikesezza olwaleero olw'enkaayana z'ettaka. Kamuli Joseph Ssentebe w'eggombola y'ekitanda agambye nti ekibeewuunyisizza kwe kuba nti bwe bamaze okuwamba omuntu bamutadde mu bbuutu ya mmotoka. Funya obweraliikirivu, emmotoka maaka ttu ejjiddemu abasirikale nga bali mu leeya naye nga kyo tutegeeza nti basirikale ababalabye babalabye nga balina emmundu. Emmundu zibadde ssatu ne bajja bawamba omwami amanyiddwa nga Hassan Waswa wane wa Mzeiru Kuubu ne bamussa mu bbuutu ne bamutwala. Tetutegedde kizibu ki, ensonga erabika nga y'amaanyi nnyo kuba bazze mu ffujjo lingi abantu bonna bagubizza emiwabo. Tetumanyi ki kyakkola, naye njagala okutegeeza ab'ebyokwerinda byonna enkola eyo ey'okuwamba abantu sitegedde. Era kati ndi mu kunoonyereza, njagala kulaba mutegeeze DPC osi poliisi angambye tabamanyi owaawa n'ekitanda naki, naye nga enkola gye bazze bali muleya balina emmundu, balina pisto, balina emmundu ennene, babaddemu bana. Ate omu ne bamutwala mu mbeera ey'entiisa ennyo, bamusitudde ne bamukuba mu bbuutu ya maaka tu. Amyuka omubaka wa gavumenti atuula e Bukomansimbi Ssaalongo Kalema Fred Paxi agambye nti bategedde abawambye omutuuze waabwe nti bagenda kubayigga kubanga enkola gye bakolamu emirimu gyabwe enkyamu ddala era evumaganyisa gavumenti ya Uganda. Kituufu waliwo omuntu waffe mukulu Waswa gubazze ne banona, naye okumuwamba waliwo aba flying squad abakyali mu kawuukuumi abakyasobola okukozesebwa abaagala ogoba abantu ku ttaka ne bajja ne bawamba omuntu. Ensonga ezo zikolebwako bulungi nnyo era regional CID azimanyi ziri mu ofiisi ye, abantu bano babadde babeera ku bond. Naye olw'okuba mu flying squad omwo mukyali mu kawuukuumi nga tulowooza nti twetaaga okubateekako omukono gw'ekyuma nga gavumenti, be bazze ne bakola ekikolwa ekyo ekisasamazza abantu baffe. Naye tumaze okwogera n'abantu baffe ku kyalo bategedde bulungi nti omuntu oyo tugenda genda ku poliisi Masaka tumuggyeyo, embeera tugirina mu nteeko. Kyenjagala okubategeeza nti n'abo abasirikale abeenyigidde mu buvuyo obwo okujja okukola ebimenya amateeka tugenda kubateekako omukono gw'ekyuma.
Musaza Buvuma abebyokwerinda Buvuma baliko abantu basatu bebaggalidde olw'ebigambibwa nti babadde beenyigira mu mukwano ogw'ebikukujju ate nga baperereza n'abalala okugwettanira ng'ate kimenya amateeka. Amyuka omubaka wa gavumenti atuula e Buvuma Mubiru Patrick ategeezezza nti abasatu bano okuli n'oyo abadde yeeyita kooki babalina. Ono ategeezezza nti bano baakubatwala bagasimbagane n'omulamuzi kyokka nga bakyakola okunoonyereza okuzuula bannaabo abalala bwe bali mu kabinja kano. Wetuogelele abantu basatu bobe tulina wetuakate mkastod nga kunonyeleza chagenda maso tulabe bani wabade grupu wabade mwaba wameka wabade wachituka nyaba meka na ye walwe yabada ita kochi yetu amazo kumufuna na umulala na ye wanatu balina amanya tujia gaba buliro uluvanyuma na inga tulina abantu basatu mundo wate chuli tokuwanti chalimu kunonyeleza saga la kubatu ukiriza sobro kubanti tumalayo investigation is a phase on that. Okuddayo mu ssaza Buddu abalimi abagenda okuyambibwako gavumenti ya Uganda okufuna ebyuma ebifukirira ennimiro mu disitulikiti y'e Bukomansimbi baagala gavumenti ebyuma ebyo ebyongereko ensuwa y'obubbi kye bataasa okufiirwa singa biba bibbiddwa. Omusasi waffe Mubala Kasebuufu Junior ali Bukomansimbi. Ebyo abalimi babitegeezezza abakulembeze n'abakozi ba gavumenti mu kitongole ky'ebyobulimi y'e Bukomansimbi mu nsisinkano ebadde ku Diz Motel. Ng'ensisinkano eyo ebadde ya kuteekateeka balimi abagenda okuganyulwa mu nteekateeka ya micro scale irrigation egabira abalimi ebyuma ebifukirira ennimiro. Gavumenti yaleeta enteekateeka y'e Bukomansimbi ng'omulimi asasula ebitundu 2.5 ku buli 10 disitulikiti n'emuwa ebyuma bya sola ebifukirira ennimiro oba okusasula ebitundu 7.5 ku buli 10 olwo disitulikiti n'ekuteerayo genereeta ng'eriko n'ebikozesebwa byonna okuli payipu n'ebyuma ebikuba amazzi mu buli nsonda z'ennimiro. Abalimi 47 abagenda okuganyulwa mu nteekateeka eyo omwaka gw'ebyensimbi guno bagambye nti kyalibadde kirungi gavumenti negattako ensuwa y'obubbi kiyambeko abalimi singa babeera babbiddwa. Abakulembeze Bukomansimbi nga bakulembeddwamu ssentebe Fred Nyenje Kayira, Musuza Patrick akulira abalimisa, Kao Mubala Kakawere akulira enteekateeka y'e Bukomansimbi n'abalala bagambye nti ekyayinsuwa bakukizaayo eri gavumenti ekiteeseeko nga ne ku budde buno basabye abalimi okuwa obukuumi obumala ebyuma byabwe kuba bigulwa buwanana. Okufukirira mwanyizo bw'olima ne cabbages ng'abantu bakimanyi nti owooyo wabeerawo cabbages buli kaseera. Otunda kabeji, otunda dodo, otunda entula, kakati yoyine mwanyizo buli season. Uchemu yine kola abalimi, farming mujifule business. Echizibu farming tetujifula chi business. Kulosi BSFM eyobu jaja nanta singwa. Mubalaka Sebuufu Junior. Ndibu Bukomansimbi. Musaza Busiro ekibiina ekirwanizi ky'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti ye Wakiso kiri mu kutya olw'ebitongole by'ebyokwerinda ebikyagenda mu maaso n'okutyoboola eddembe ly'obuntu ng'ababirimu bawoza kimu nti bakolera ku biragiro okuva ewa baavu. Bana bakulembeddwa mu nnyini ntebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Wakiso Eri Kasirye nga boogerako ne bannamawulire batidde olw'abantu ababalondoola bo ng'abalwanizi b'eddembe ly'obuntu nti nga nabo babatiisatiisa. Omulamuzi obo wa polisi obo wa prisons tuulidde nga bagamba ku issue ya order from above, twagala tutegere nabo nti tubabuulire nti waliwo etteeka erikukkiriza nga gwe obutagondera mateeka ago makyamu ngeerya Human Rights Enforcement Act 2019 biraga bulungi nti omuntu gwe abeera mu buyinza muvunaanyizibwa wa polisi oba omulamuzi tolina kugondera mateeka makyamu, olina okugoberera amateeka nga bwe gagamba obuvunaanyizibwa bwo nga bwe bugamba kubanga singa osangibwa wanga uwagondera amateeka amakyamu ogenda kuvunaanwa gwe kinnoomu, omulamuzi oyo ajavunaanwa kinnoomu, wa polisi ajavunaanwa kinnoomu kubanga okozesezza bubi obuyinza obwakuweebwa ssemateeka wa. Bino we bibeereddewo ng'abamu ku batuuze mu disitulikiti ye Wakiso abakulembeddwamu kansala Cyrus Kasato Sambwa baakooleka nga bwe baatulugunyizibwa ab'ebyokwerinda kyokka ne batafuna bwenkanya. Kubanga enkola yaabwe ey'emirimu si erambikiddwa mu mateeka, enkwata gye tukwatamu naddala ffe abali ku luuyi oluwabula gavumenti ya Museveni batukwata ate mu ngeri emenya amateeka n'okusinga bwe baba batulowoozesa nti tugamenye. Kubanga omuntu bw'aba yeekalakaasizza n'okwekalakaasa mu konstitusoni ya Uganda kukkirizibwa, naye ate gwe n'ojja n'omukwata n'okusinga
okusinga bwali kutomo bi babo wali kutomo temu kiba kikulagira ddala nti polisi ya wan techete ngeredde wabule ekolera kubiragiro ya babu chovola nti bakole ebintu ebimenya amateeka olw'okwagala okusanyusa bakama babwe ababa balagidde okujjokola ekyo njagala okubasabira baddeyo beekube mutima. Wabula omulamuzi wa kooti esokerwake wa Kiso Francis Kagwa agumizza bannamawulire nti bonge sige ddamuzi tebabalina ako buzibu naye ne babasaba bagobererenga amateeka ga kooti. But these people, they cover the suspect, they also cover you even when you are moving somewhere. That is the police officer who is handling that case. And I always tell them, you know, you ask, you people, let me tell you, if we don't restrict and you take whoever wants to cover, even a person with a mobile, a smartphone will come and begin covering. You've seen it even during these public functions. There is a way they tell the media to be orders. But me, this is what I inform them. You give them the correct information. And in my court, Mukuru, I always allow the media to cover what takes place in court. Okuddayo mu ssaza Buddu nnyini ntebe w'abakulu b'amasomero mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu, Diazi Mulema atabuse olw'ekiragiro kya gavumenti eky'abazadde obutasasula ssente ku ssomero ekiviiriddeko abazadde okusuula obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okugulira abaana ebikozesebwa ku masomero ekigenda okuzingamya ebyenjigiriza mu masomero ago. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu kabituwe. Mulema Diazi asinzidde ku ssomero lya gavumenti erya Kapere Parents mu kibuga Lukaya ku mukole ssomero lino gwe litegese okwebalizaako Katonda olw'ebibi ebituuseeko n'agamba nti nga babakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'e Lukaya naddala aga gavumenti bali mu kusoberwa olw'ekiragiro ekya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa eky'abazadde obutawaayo kasente ku ssomero. Agambye nti kino kiviiriddeko abazadde abasinga obungi mu kitundu kino okuba n'endowooza gamba nti buli kimu omuyizi alina kukisanga ku ssomero omuli n'ebitabo. Bwato Mulema Diaz kwe kusaba gavumenti eveeyo etangaza abazadde ku buvunaanyizibwa bwabwe bwe balina ku masomero gano. Gavumenti ennyonnyole bulungi abazadde buvunaanyizibwa ki bwe balina okukola mu ssomero. Buli pulezidenti lwavaayo n'agamba nti abakulu b'amasomero temusaba bazadde ssente, omuzadde yalowooza nti omwana tajja kulya kya misana. Ku mukolo gwe gumu guno abatuuze mu kibuga kino eky'e Lukaya nga bakulembeddwamu Mutumba Sam Nsereko omu ku bakulembeze mu luka gwa Kaliro, basabye ababaka ba paalamenti obutananaagirira mu kuyisa etteeka erirwanyisa omukwano ogw'ekifuula nnenge. Paalamenti ya Uganda erime okunanaagira, bwenenanaagira tujja kuwanika emikono waggulu tufukamire bajja kufuna ebizibu. Tetulina kusaagirira mu kintu kino. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja, Nsubuga Muzafalu, e Kalungu mu Buddu. Musaza Busujunga esigadde ennaku bbiri zokka okutuuka ku lunaku olw'okukulizaako olunaku lw'abakyala mu disitulikiti y'Emityana. Enteekateeka z'olunaku luno ziwedde era ebimu ku bikujjuko bigenda mu maaso mu ggombolola y'e Butayunja. Nnyini ntebe w'eggombolola y'e Butayunja Lwanyaga Lawrence ategezezza CBS nti kino baakirinda dda era enteekateeka zonna zaawedde dda nga abamu ku bakyala batandise dda okwegezaamu okukumba n'okutegeka ennyimba ez'okuyimba ku lunaku olwo. Kuno olw'abakyala tulwesunze nnyo nga Butayunja nga Mityana district okulaba nti abakyala basobola okujja, abaami basobola okujja, abaana basobola okujja okulaba nti olunaku kuno olw'abakyala luvaayo bulungi ennyo. Abantu baffe twabateekedde emisomo egy'enjawulo, abantu baffe twabateekedde ebyokuyiga eby'enjawulo. Ate ye akola ku nsonga z'amaka n'abaana mu disitulikiti y'Emityana Farida Naziwa agambye nti abakyala bangi batubidde n'ebizibu mu maka kyokka ne basirika n'asaba bajje batanye ku nsonga ezivaako obutabanguko mu maka. Olunaku lw'abakyala olugenda okubeerayo nga asatu e Butayunja ngatta eddoboozi lyange ku maloboozi amalala gonna nti abakyala mwenna mbakoowoola mujje tubeerewo olunaku luno tulunyumirwe. Tuolese bye tukoze nga abakyala, tulaga amaanyi gaffe nga abakyala. Ate era tugenda kufunayo emisomo egy'enjawulo n'ebyokulabirako eby'enjawulo okuva mu bakyala abalala n'abaami. Musaza Buwekula abatuuze b'oku kyalo ky'e Kabbo mu disitulikiti y'e Mubende batabukidde abakulembeze olw'obutamaliriza ddwaliro eryateekebwamu akawumbi k'ensimbi. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu kabituwe. Eddwaliro lyateekebwako ensimbi akawumbi kalambirira nga liremedde ku musingi kati ebbanga lya mwaka mulamba oguyise
lije mumbera abatuuze bekabbo mu gombolola ya Kasambya mu disitulikiti ye Mubende ne batandika okukulumira abakulu mu kitundu kino olw'obutabayamba. Eddwaliro lino lye lyakabbo Health Center Free era nga lino gavumenti yalisaako ensimbi akawumbi kalamba n'obukadde 7 okulaba nga lizimbibwa balabe nga batuusa obujjanjabi eri abatuuze mu kitundu kino naye nga kuva mwaka guwedde nejja buli yanu terivanga ku musingi. Abamu ku batuuze mu kitundu kino bategeezezza nti bali mu kubonaabona okutalojjeka olw'okubula bwabe bayinza okujja obujjanjabi era nkibaviirako ttindigga eggendo paka Kasambya owali eddwaliro lya Kasambya Health Center 4 kye bagambye nti tebayambiddwa mu kitundu kino. Kozeeki terizimbibwa kati tulaajanira gavumenti esobole okubeera nti nno ensonga yaffe kuba eddwaliro lino yeyalituwa nti etudduukirira lisobole okubeera nga likola kinga litambula omusajja oyo basobole okubeera nga boogera naye kubanga omusajja oyo engeri gy'ayogerangamu ngalaga nti ayina abanene mu gavumenti baakolegana nabo abamu omulimu ogwo n'abakulembeze be twalonda tebalina kye batuyambye. Bo abamu ku bakulu ku disitulikiti ya Mubende batuukiriddwa ku nteekateeka eno bategeezezza nga ddala ekitwaliro lino bulikyali ku musingi era nga likulungudde ebbanga lya mwaka mulamba ndi naye obuzibu bwava ku kontrakiti yali alizimba nga yagenda otandika omulimu gw'okuzimba nga ku financial year eggwako ey'omwaka oguwedde bwe nti ensimbi zino zonna akawumbi gavumenti n'ezikwata n'ezizzaayo mu nsawo yaayo ng'etteeka bwe liri nga mu kiseera kino ensimbi zino teziddizibwanga Mubende. Sebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM e Mubende. Akamako wesaza mmawulire gaffe agava mu Buganda. Omwami wa Kabaka owessaza Busujju Kasujju Maaka Jjingo Byekwaso Kaberenge ow'okubiri asabye abavubuka bakome okulowooleza mu kuweebwa wabula beekolere bave mu bwavu. Ate ne mbagamba ndigira nti ebiseera bino eby'omumaaso era biri mu ngalo zammwe bwe bikwata bulungi olwaleero ng'owuliza abakadde bwe kibagamba okusomesa bo kibagamba naawe n'oteyisa bubi olirya ensi ate bwe bikwata obubi ensi egenda kukulya awo n'ojja omumbuulira nti singako okulya ensi okusinga ensi okukulya mweyise bulungi ate okusobola okuba okulya ensi etekudde okuba nga osomye bulungi era nga weyise bulungi ku nsi kuno banabusuki wanange nga ensi egenda efunda ttaka n'ekibattaka kyeyongera nvumirira abaana abeefunyirira okugabana ebyobusika aye nembitunda. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.